kyokka jjukira ne kano baadde bakayita kakambwe kati obukambwe bwakali bukyatubuzaabuziza ekirala tuwuliddeko sewumbuka kulabikano mu kwegadanga kakola ki kayitamu kale nno obweraliikirivu bunene abantu bate basuubirina kyakulya essaawa eno nga mutusuubizayo covid omukambwe tugenda kukola tutya abaana enteekateeka yawe webaterikiri egenda naddala candidate classes bagenda kutuula batya nga tetuna kufuna mbeera gye bagenda kukolera mu bibuuzo byabwe ate tulya covid omukambwe ddala ajja tufunyemu okweraliikirira nga bakansalas nti abakugu batugambye nti covid akyagenda mu maaso ayinza n'okutwala emyaka emirala 2 mu maaso olw'ensonga nti batugambye nti waliyo abantu abalala ababuyina bangi abayinza okuba nga tebannabagenda kwekebeza nga n'abamu emibiri gyabwe teginnabakulaga nti bayina naye ng'ate basiiga n'olwekyo tufunye obweraliikirivu mu nsonga nnyingi kitegeeza disitulikiti egenda kukozesebwa mu byenfuna puroguramu era ze tubadde tulina ziyinza obutagenda mu maaso. Bano basabye gavumenti ku mulundi guno yeetegekere bulungi ekijja bireme kubeera mu ngeri ya kubyangatana kumpi nga nasaza agabamagera nga bwe bibadde ku ntandikwa ng'ekizibu kino kyakagwawo. Gavumenti mwetereze muteeketeeke abantu ng'obudde bukyali abantu beetegekere ekiddako bakimanye. Saba gavumenti ya Uganda tubeere babuvunaanyizibwa omulundi guno tutandike okukola enteekateeka ennungi eteringa ku mulundi guno lwe baatugwako nga tetweteeseteese mu malwaliro tuteekeyo ebyetaagisa abasawo tubawe ebyetaagisa tugule mu buli department tuteekemu ebyetaagisa twekeekereteekere ku luno tuleme okufuna obuzibu nga ku luno bwe tubufunye. N'ekirala twetaaga abantu bano abakwata ku balwadde n'ababalabirira n'ababajjanjaba bafiibweko kubanga kirabika ensonga eyize obutakoma leero. Ekyokubiri abantu wansi bali bubi mu byenfuna bafa abamu tebalina mmere abamu kati bafa n'endwadde endala olw'ensonga nti bikozesebwa tebiriiwo mu malwaliro ate okuyamba ku ndwadde endala ng'omusujja n'ab'embuto n'abakansa ne sukaali. Avaayo n'alaba abasiraamu nga beetaaga okuyambibwa naddala abateesobola si bonna nti tebeesobola naye abateesobola mwebali ate era ababamanyi be bafe ababakulembera naye tetunnaba kufunayo muzira kisa yenna avaayo kuyamba busiraamu n'abasiraamu abaawa ne waffe emitiyana. N'olwekyo eno Ramadhan tusaba Allah tusaasire tetugisiibangako nga tuli mu bisoomozo tetusa abantu tebannaba kuba nti bakola naye ate embeera bwetyo bweri nga tuteekwa buteekwa okubeera nga tugenda mu maaso nga tusiiba. Ono agasseeko nti kyekiseera abantu okudda eri Omukama ate n'abasiibye okwongera okuwongayo ensi yattu Uganda mu mikono gya Allah. Yennyamidde kubanga obuli bw'enguzi n'abantu obutalumirirwa nsi yaabwe ne bannaabwe byeyongedde nnyo nga bangi beekutte enjogera ya seetikka katali kange songo y'ensowera atwalira ku mugugu. Twetaaga okudda eri Mukama obwononefu bweyolese mu lukalu ne ku nnyanja naye ekivudde ku bikolwa bye tukola ffe ng'abantu baddu ba Mungu subhanahu wa ta'ala. Kyenva nsaba abakulembeze okweddako kyannaku nnyo olwaleero bakadde bange abawulira eddoboozi lino okulaba nti mu ggwanga ate abateereddwawo okukuŋŋaanya okutuukirwako obuyambi bw'abeetaavu n'okubugaba obasinkana nga baate bayala nnyo n'okusinga abasigadde beetaavu nnyo n'okusinga abasigadde n'owulya ng'enguzi ekyagenda mu maaso babagambe mugulire abantu akawunga na bino sente zivuddeyo nendo ntolaba kiki ezikoze okujjako kuya nti ate gundi azeezibise mu ngeri efaanana bwetyo. N'olwekyo tudde eri Mukama obufuzi naye ng'olina nekyokola. Kakati bwe bulwadde bwe tulina mu ggwanga lino nti omuntu ebyobufuzi akufuula mulimu kyova olaba mujja kukola emirimu muleme ogituukiriza ng'oyagala nguzi oyagala okubba abantu nga mukozesa ebifo byammwe ebyobufuzi. Kyembasaba mufune emirimu gye mukola naddala okulima oba n'okulunda bino n'ebyobufuzi bijjireko ng'osobola okuyimirira ku magulu ga abiri n'oyogera ensonga nga ntuufu kubanga olina gyojja okujja muwogo olina gyojja okujja lumonde naye bonna agenda mu byobufuzi ng'enjala ekuluma ogenda kwogera ebintu ebikyamu tojja kusobola kuyimirira ku magulu go kubanga ojja kuba onoonya kamuwogo.